chitaro nyo okadama karo yafira omugwanga heria Dubai azikidwa nenga tayi humulambo gwe tebasobode kubanga abaguza yo mugwanga lya Uganda chitaro nyo nyo dala ngate tunaba kubanga toyongera yo hengera kusaba gwe na mukwano gwanga atanaba kubanga teo subscribing e mukwano subscribing oteke ko nako ka notification bell oberenga mukwano gwanga etosobwa buli wente kayo video mpya nga notifications ozifuna enawe ya subscribing edda kugama tokolera dala dala chama nyeto sema atera tojango ko amawulire go hagaliwo gana ko nyo eranga sigasanyo wadde omuwala hamanyidwanga karo honono ga yagenda e Dubai nga yetu te eranga abana basinga tumunange bagende Dubai nga betu te bokachi sinzira kasete kolina hatesa ko nabamu abaitira music companies na yate HMB hinti munange abadde e Dubai emyaka 5 na yebwa atu yarwala hatova nyuma ro kulwala bwato mukazi watu nava mu bulambu enseno na yate omubiri gwe tebasobode kubanga bagutwala mu gwanga lya Uganda olw'ensonga y'akasente kubanga omuntu aba afiride ku mawanga ate akasente ako akaba kagenda okutransferring omulambo ogwo okubanga ate munange baguza Uganda akasente kabeera kawererako ddala kabeera akanji nyonyo ddala ekitaasobose kubanga ate ab'enganda bakeesonda era bwatyo munange ne basalawo okubanga ate mukazi watu omubiri gwe baguwumuza mu gwanga erya Dubai naye ate munange kibinyonyonyo ddala era katusabe mukama Katonda bambi ate omwoyo ogwo bwatyo agulamuze kisaasaasire ab'enganda sako ne mikwano gye bambi obulumi bwe balimu essaawa eno omuwala ono abantu abasinga hate abalabye ku ka video kano bo munange balowooza nti oba yatulugunyiziddwa muwalabu nti oba munange oba alina kye bamukoze gy'abadde akola nedda bamikwano omuwala ono abadde nga yeetwala eka e Dubai ye nga y'omuntu era nga abasinga we bali e Dubai naye ate bwatyo n'alwala hate mu kulwala n'atasobola kubanga ate bambi ha lutonda era bwatyo n'ava mu bulamu bw'enseno so nako olwaliro bambi ate azikidwa ka video kankabalekere naye tewerabira okubanga teho comment nga gwe naye ka comment konna kaleke wali mu comments section o sharing hate era ho invite nga yo friends bajje tuna bumunange batuwayunge ko wano ko at ese hamanya sagadeza ese hiranga ko at ese kole bye bye see you in my ate wali ate gente yeye ese bitwe mazamu bya mulimba kalinge musa Paulo buli wendo za pebio we kunganya ne njoro ponywa bukweo batendi tuka na kachayo kurupusi steberese ate wali ate gente yeye ese bitwe mazamu bya mulimba kalinge musa Paulo buli wendo za pebio we kunganya ne njoro ponywa bukweo batendi tuka na kachayo kurupusi steberese.